erinda bebiki ebiriyo ate ebirala ya ndowooza mulabye embeera eriyo n'ebirala byonna mukama yeebazibwe tubadde twabifunye twabyogedde twabiyisizaawo abantu babaganye okuyisamu ebizindaalo mwakitegedde babaganye ku rediyo babaganye Museveni atufugira mu butamanya Bayibuli egamba nti abantu bange bazikiridde babuze olw'okubulwa olw'okubula okumanya so Museveni ayagala tukumira mu butamanya naye mukama yeebazibwe kubanga kati tumanyi era mukama atuguliddewo enzigi z'okumanya n'okutegeera leero zo enaku z'omwezi 15 omwezi ogw'omusanvu omwaka gwa 2024 tuyina bingi bye tugenda okubanga twogerako akawungeezi ak'olwaleero nga omwoyo omutukuvu bw'anaaba atulungamizza Maureen Skincare yakutuusako puloguraamu eno wonna w'oli Maureen ky'ekyokuddamu eky'olususu bwe n'ekizibu ky'olususu ojja kontakitinga Maureen Skincare yalina ekyokuddamu Maureen bambi abeebaza muzeeyi bamuzaayo waka ne bamugalamiza ku bijja byabajjajjaabe mwebale nnyo mwenna abayimirira naye akyali mugonvu akyali munafu naye abeebaza okumubeererawo bambi mwebale nnyo mwebalire ddala era ne muzeeyi waffe yazibwayo bodi yazibwayo nayagalamizibwa ku bijja byabajjajjaabe mwebale nnyo mwebalire ddala mukama abawa omukisa tuyina premium dental clinic asangibwa Makerere Kavule okuliraana ekitebe kya NUP naye osobola okugendayo nakuwa services ze za mulembe nnyo ebyuma abasawo ba mulembe nnyo era tojja kujjusa bwona oba ogenzeyo tuyina omuzimbi tuyina afumba ku mikolo tuyina ayokya ebyuma abokya ebyuma tuyina abawerako tuyina oyo gwennanga tuyina muganda waffe tawa mumumanyi bulungi foot soldier bodyguard wa president so temubayisaako mirimu bambi ya mubawe emirimu babenga bakola basobole baleme kubanga beetaaga baleme kusabiriza baleme kukola ki nga balina emirimu gye bakola so mubawe emirimu mukama ajja kubawa nammwe omukisa tuyina owa transport abeera sama Uganda kale obulango buwedde tuba tugenzemu n'owennyumba akyaliwo bwoba weetaaga ennyumba ey'okusulamu ya bwoba weetaaga ennyumba ey'okusulamu osobola okujja mu inbox nenkwe enamba nogenda around kibuloka nansana waliwo ennyumba nnungi n'osobola okusulawo n'osobola okubeerawo ne famire yo yonfuddeyo ngaenaku z'omwezi 23 omwezi ogw'omusanvu omwezi guno nga 23 leero 15 naye nga 23 tuyinayo okulaga obutali bumativu okw'emirembe okkirizibwa okuba ne firimbi okkirizibwa okuba ne Uganda flag okkirizibwa okubeera ne waliwo bwogenda ku peji yange mbateredeyo articles ziringa 3 ez'okutambuliramu nti amaanyi gali mu bantu era nga constitution etuwa amaanyi agagamba omuntu yenna munna Uganda kimukakatako okudifendinga ensimbi ne property ya government era omuntu yenna senga aba abizanyirako munna Uganda akkirizibwa okusituka okulwanirira eggwanga n'ebyalyo byonna nti era tewali akkirizibwa kukwata ku nsimbi z'omuwi w'omusolo so tugenda kulaga obutali bumativu ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi guno mubeereeyo mu bungi tusobole okuba nga tulaga obutali bumativu mubeereeyo mu bungi nnyo twongere okukubiriza abantu mwenna abasuubuzi ababodaboda abatunda mu butale abatembeeyi tukubiriza abapoliisi tukubiriza aba UPDF tukubiriza ba artist mwenna tukubiriza bannaddiini tukubiriza abafumbi b'emmere tukubiriza ab'amatendekero aga waggulu tukubiriza abavubuka mwenna tukubiriza abalenzi n'abawala tukubiriza abaana abato tukubiriza bannabyabufuzi
nemburi muna Uganda wenda wodi bakalicho leaders mwena tubakubiriza okutwegatako okutwegatako mulanga guno ne wankubadde mwefuulanga abatabiwuliro oba abatabimanyi naye mubimanyi era njagala okubakubira omulanga mwena ku nsonga ekwatagana ku ggwanga tetulina mawanga mwene ensonga mbusimanyize ndi munyankole simanyize ndi muganda tuli bannayuganda tetulina madini tuli bannayuganda tetulina jenda tuli bannayuganda tetulina kitwawula wabula tulina kitugatta ebimu kubitugatta tuli bawi ba musoro ebitugatta tuli bannayuganda tuli bawi ba musoro ffe tunyigirizibwa zero service delivery nebyala byonna ebyo bitumala okutugatta okujjawo ebyamawanga okujjawo ebyamadiini okujjawo ekirala kyonna ekisobola okutwawula ebyo bitugatte mujje mu bungi nnyo tulaga obutali bumativu ku nsonga mujje tukole statement wabeerewo statement ekolebwa kamera zonna ziri Uganda nkubiriza abavubuka abamatendekero aga waggulu nkubiriza abavubuka aba secondary nkubiriza abavubuka aba primary wulira abaana abato muwulire kino temuva mwene ensonga why kino kyetutawaanira olwaleero Uganda yammwe ey'enkya mujje tulwanirire Uganda yammwe gye mugenda obeeramu kubanga tulwanirira obwo ogenda okubanga ovudde mu secondary kati ng'oli taata bino bye tukola kati tulwanirira olunaku olwo lw'ogenda okuba ng'omaliriza emisomo lw'onooba ng'ovudde under your parents nga you are alone ng'ofeesinga ensi ogenda kusanga ensi efaanana etya bwebanga kati efaanana bw'eti nga tukutisse omulembe gwa Museveni gukutisse ebbanja erya miliyoni naye nga mu bulamu obwo tokwatangako ku mutwalo nga gugwo tokwatangako ku kakadde nga kako naye obanjibwa emiliyoni ezigenda okuwera esatu buli munnayuganda naawe saagala saawulidde saategedde ennaku za mwezi 23 omwezi guno gwennyini gwe tulimu ogw'omusanvu bannayuganda mukowoolebwa mwenna okweyiwa mu bungi ku palamenti y'eggwanga Uganda tugenda kulwanyisa obuli bw'enguzi tugenda kuwakanya ekiryanguzi ekifumbekedde mu palamenti tukkiriza ffenna nti enguzi kati esibukira ddala mu palamenti n'eryoka esaasaanira eggwanga Uganda kubanga luli bali batugamba nti Museveni ye muli w'enguzi omukulu naye olwaleero naye yennyini alina ekyokwewolereza nti enguzi gye munnanga palamenti yagiyisa ssente yaziyisa era nanga okuzirya nazirya mu mateeka kyova owulyanga ne mwami Mpuuga olwaleero akalambidde agamba nti obukadde bitaano bwe nalya sikkiriza nti nalya nguzi kubanga palamenti yakkiriza ensimbi ezo ne ziyita kigambibwa nti buli muntu alya ensimbi z'omuwiwa omusolo abaako akakwate ku palamenti ng'agamba nti ze temuvunaana palamenti ensimbi yazimpa ate nga palamenti yennyini abagikulira sipiika Anita Among'e naye avunaanyizibwa ku nsimbi zazaali ezitamanyikiddwa wawe ziva wabula nga akawunti ze zisangibwako ensimbi ez'enjawulo twalabako kusagaza amabaati era yali omu ku abo omuli prime minister yali omu ku abo abo bonna batula mu palamenti y'eggwanga Uganda kati bannayuganda bagamba nti okwewala ebyo byonna kubanga mwami Museveni kugambye nti naye alina ekyokwewolereza nti palamenti yemuwa ensimbi kitegeeza ng'ennaku z'omwezi 23 bannayuganda mukowooleddwa tweyiwe ku palamenti batunnyonnyole lwaki be benyigidde mu kiryanguzi ekigenda mu maaso lwaki ensimbi y'omuwi w'omusolo tebagiwa kitiibwa lwaki ensimbi y'omuwi w'omusolo bagizannyiramu nga bo bwe baagala munnayuganda wenna alumirirwa eggwanga lyo tolina kusigala mabega kino ekintu tolina kukibeera bbali kitukwatako ffenna kubanga tekyawudde emyaka tekisosodde mu mawanga tekisosodde mu ddiini wabula bannayuganda ffenna kitukakatako tweyiwe ku palamenti y'eggwanga Uganda awo tunaasinziira tulabe ate ki ekiddako after okulumbagana abali b'enguzi ate tulabe kye banaddamu okwekwasa kubanga mwami Mpuuga naye atugamba
temuvuna nanze ka muvuna ne parliament yampa sente obukadde bitano bachimanyi nti amalwaliro tetuyina oba tebakimanyi bachimanyi nti amasomero getusomeramu agabonna basome tegalina bigasomesa baana baffe oba tebakimanyi oba bakimanyiko nti enguudo kwetutambulira zirimu ebinnya tezinnakolebwa oba tebakimanyi tugende ffenna nga 23 tubajjukize ensonga eyo kubanga balabika beetaaga kujjukiza bujjukiza delivery n'ebyola byonna ebyo bitumala okutugatta okujjawo ebyamawanga okujjawo ebyamadiini okujjawo ekirala kyonna ekisobola okutwawula ebyo bitugatte mujje mu bungi nnyo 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 tulaga obutali bumativu ku nsonga mujje tukole statement mujje tukole statement mujje wabeerewo statement ekolebwa kamera zonna ziri Uganda nkubiriza abavubuka b'amatendekero aga waggulu nkubiriza abavubuka aba secondary nkubiriza abavubuka aba primary wulira abaana abato muwulire kino temuva mwene ensonga why kino kye tutawaanira olwaleero Uganda yammwe ey'enkya mujje tulwanirire Uganda yammwe gye mugenda obeeramu kubanga tulwanirira awo w'ogenda okubanga ovudde mu secondary kati ng'oli taata bino bye tukola kati tulwanirira olunaku olwo lw'ogenda okubanga omaliriza emisomo lw'onoobanga ovudde under your parents nga you are alone ng'ofeesinga ensi ogenda kusanga ensi efaanana etya bwebanga kati efaanana bw'eti nga tukutisse omulembe gwa Museveni gukutisse ebbanja erya miliyoni naye nga mu bulamu obwo tokwatangako ku mutwalo nga gugwo tokwatangako ku kakadde nga kako naye obanjibwa emiliyoni ezigenda okuwera esatu buli munnayuganda naw mujje mu bungi awatali kwesalamu tetusuubira maduuka kugulawo genda kuzomweza 23 tetusuubira boda boda kutambula tetusuubira taxi tusuubira statement ennene nnyo netomenta waffe ategeere nti waliwo omutendera gwe tuliko mu kutegeera kubanga atukumidde mu busibe ebbanga ddene kati twagala tukole statement wulira olwaleero leero tugenda kusoma mu kitabo kya Esther mu Luganda bamuyita Eseza Esther essuula ey'omusanvu essuula ey'omusanvu eyina ennyiriri 10 zonna tugenda zisoma wansi w'omutwe ogugamba bwe guti tetukyasobola kugumiikiriza Museveni n'akabano bye batukoze batukoze bye tusobola okugumiikiriza ne tubigumiikiriza wano we tuli tetukyasobola kugumiikiriza kintu neki ku bintu bye batukola so we tugenda okusoma mu Eseza oba Esther chapter 7 tujja ku tugenda kuddayo mu chapter 1 tutemeeteme tujje mu chapter 7 oba oliawo tuyitewo naye tugenda kutemateema sitoori eyo yonna tugireeta ogirabe ewaka naw okusooka byonna njagala okwebaza SG muganda waffe mukama waffe omukulembeze waffe Lewis Rubongoya ntwala omukisa guno okukwebaza webale nnyo webalire ddala okuyimirira mu nsonga gye twaleeta ku mmeeza yo ey'omukulembeze omu mu kitundu ekimu ekikola Uganda nga tukiikirira mu kibiina kya nno eyalya ssente za Kadaama waffe Kadaama kiswit Kadaama baali balidde ssente zaakyo kiswit Kadaama nekyekubira enduulu najja naŋŋamba yali aŋŋambye mu mutima gwa kubyogera openire naye oli nga tulina omuwaayo chance kubanga era bonna be twogerako tubawadde chance bamala kulemererwa nemuwa ennamba ya SG nemugambye nze ensonga zitwalibwa HCG nze eggwanga ngenda ditegeeza bategeka atirale bwagaana okuteeka okuleeta ssente za Sweet Kadaama tujjeyo atirale tumube ku mutwe tugusaanyeewo na SG nakwata ensonga ezo bulungi nga zituuse ku mmeeza era ntwala omukisa guno okubategeeza nti omukulembeze oyo ssente yazisonze
n'azisasula zonna okuva luli lwe nabagamba ndowooza wiiki eringa emu oba bbiri n'agira ssente zonna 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 bulungi n'azisasula asigadde abangi bw'emitwalo etaano egy'e Uganda naye nagyo tugyagala nagyo giteekeyo jja giteekayo so bambi oweekitiibwa Lewis Rubongoya tukweyanziza nnyo webale nnyo webale ddala era nammwe bantumye mbeebaze ku nsonga eyo kubanga bwe twakyogera n'amanya n'awulira ng'ekintu kitokota so nayanguwa n'asesema ssente za Sweet Kadama bwatyo Sweet Kadama n'asimattuka era bambi yali amuwadde ezaakusereka nju nga amugambye gwe ng'omukulembeze mbeerera akaawo okole ki onsupervising eko n'amugamba sijja kusupervisinga nga ssente teziyise mu nze mpa ssente ngula amabaati ngula ebbuliti ngula ebiki Sweet Kadama n'akwata miliyoni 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 nakota ssente ze n'aziwayo omusajja ozirye naye yazisesemye nga tubigonjoledde eno mu kisenge naye nammwe kamumanyeeko kubanga presence yammwe ekola kinene nnyo wenjagala okuyimirira wano ngamba oweekitiibwa bali ku ddembe oweekitiibwa bali ku ddembe endagaano gye wankolera wagimenye oweekitiibwa honalebo bali ku ddembe mutabani w'omugenzi Musisi famire yammwe nnene nnyo mu byafaayo ne mu byobufuzi by'eggwanga Uganda y'ensonga lwaki titwasagala kumala gagiyingirira oyina ekyokuprotectinga oyina erinnya lya taatawo oyina erinnya lya famire naye omukyala bye yaŋŋamba byonna ntandise obbiraba nga byokola nkusaba busabi protect your legacy families legacy please eri at stake o eri ku mutwe gwo leero gimenye oba gizimbe munga mambo tetu respecting abantu bakulu tuba respecting up to now nkya ku respecting kuba musajja gwe nkugoberedde ebbanga deno oli mukakamu oli musajja mukwata mpola kyovula abanga nange ebintu bino mbikutte mpola please honalebo bali ku ddembe honalebo bali ku ddembe once honalebo is always a honalebo be honalebo honalebo bali ku ddembe be honalebo be honorable enough nze kansirike ewe nayo nvuddeyo mwalabye bwe twakubye mu kibondo ky'abasajja mumanyi olwaleero babadde baali balanze embuno ku lw'omukaaga mbu ku mmande bagenda kuleeta mujjukira ddiini lwe wa saava bwe yababuulira mbu abataka bazze bakooye ate nga bakambwe bagenda kukola press conference ku mmande press conference nginoonyeza sigirabye ekibundo twakikubye wakati mission aborted mpuuga mayiga n'abataka Museveni babadde batusirya ekiwaanyi ky'abataka mbu bagenda kutuga mahega mbu bamutugaaliza yininge bataka mmwe bwe muba temutubuuliriddeewo kye mwajja e Namibia kati musirikire ddala temugezanga ne mwogera kye mwajja e Namibia bwonna bubadde bulimba weewaawo bwonna bubadde bulimba gwonna bubadde bulimba network si nnungi ok bikamala otereeza wano ku kya network problemu ok kati network egenda terera ndowooza era kati eteredde mbadde nyina kyenerabidde wano kyesamaliriza press conference mugirabyeko eyabataka olwaleero lwe babadde batandika kisikulipti kyabwe okulaba nga Mayiga yeetikkula Buganda agiteeke ku ttaka Mayiga weetikke Buganda
Uweti kepamba nensigo. Kati netu waketeredde. Yeteredde katege na kudamu batawanyi yeteredde. Katege na tereira. Now. Bwema towe babaddeba agalo kuchikola. Kati twachi kubye mu kibondo wali wakati kati kankubulire abasajja tebamisinga video zaffe kubanga bakimanyi ffe twabafuukira akayinja mu ngatto. Abataka okuva lwe mwazze ate abataka mujja kutubulira lwaki mwave Namibia ne musirika. Basajja mmwe kintu kye mwayingira mu kimanyi. Njagala mbabuuze. Mwagende Namibia nga mutugambye publicale mugenze mugenda tubulira. Mukomawo mutye Namibia ne musirike nnaku ezo zonna n'olwayo ne mutayogera. Era musuubira kubyogera ddi bye mwasanga Namibia. Lwaki temwayogera ate nga bwe mwali mugenda mwagenderwa interest y'abantu enduulu gye bakuba ku social media ne mutugamba mugenze mugenda kudda mutubuulire oba birungi oba bibi ebiri e Namibia lwaki mwabisirikidde. Senga kabatande gulire ne likyuka muligamba mutya abazzukulu nti bwe twagenda e Namibia byali bwe biti nga bwe mwakomawo temwayogera. Mbela seja mbende hiba nenge mbija kutugulila. Generation yenu mbija tugulila. Eyo netu wako kuja konga yeyo. Ene wange ya teredde. Abataka muli tugamba chinga mwave Namibia ne musirika. Era bwe mubanga musirise mtu wa kulowooza chinti kabaka ali bulungi oba taliyo oba ali bubi. Era kati mutulese tulowooze tutya kituufu baba kwata ne baba siba oba mwatulimba. Bannange bannayuganda muzuukuke omulembe gwaffe muzuukuke. Abataka baba kwata oba tebaba kwata. Ebirungi n'ebibi lwaki temubitubuulira ate nga mwagendera mu interest y'abantu. Bannayuganda muzuukuke basajja mmwe mwasalawo kambabuulire. Mukama Katonda ali n'omulembe gwaffe. Mukama Katonda ali ne Uganda tasobola kuwa wewaawo mu Mukama waffe Yesu. Uganda tasobola kugwawo. Wewaawo mu Katonda muggulu nga Bible bwegamba tugambe nti wewaawo basi wewaawo. Wewaawo Abanyarwanda tebasobola kumalawo Uganda. Kubanga byonna bye bakoze baali babitukoze mu butamanya. Mukama n'atuyamba n'aswitchinga obwongo bwaffe katono bwe kati tumanyi. Bato ebadde ku kumanya n'obutamanya kati tumanyi. Weewaawo mu Mukama waffe Yesu Abanyarwanda tebasobola kumalawo Uganda. Edda twagambanga nti kannesekereko mama nankerekejje nange nandirayidde. Bannayuganda abali e Kenya ne bannayuganda abamanyi Oluswayiri mukole bu audios mu busindike mu bannakenya. Kubanga ffe tumanyi ebbanga lye tuludde n'Abanyarwanda. Bw'oba oli kumpi ne bannakenya mulabule bannakenya mubabuulire. Tebageza ne basirisa bamekinga essuwa nti bajjako luto. Ettemu eriri e Kenya lye basanga abantu nga babasibye mu bukutiya ako kabano. Mubagambe eby'ebintu babitukoze e Uganda.
mugamba abana Kenya generation yaffe gye tufaanaganya mubabuulire ebigambo bino mukole bu audio bw'Oluswayiri mu busindike Kenya mubuulire banna Kenya era ngenda kakola tukaposting tugenda kukola ka video tukakole tukateekeyo tukatambuze mukasheyaringira abantu be Kenya mwababera ku Zoom ababera ku space ne banna Kenya mubabuulire tebageza Ruto n'abazimba bega Ruto aveeko ekirala bagobe ekintu ekiyitibwa omubano mu byobufuzi byabwe mu byokwerinda naddala mu structures za security mu busuubuzi bagobe akabano mu busuubuzi bwe Kenya bagobe akabano basanga emirambo nga giri mu bukutiya bagenda bato omuntu omwomu ku baana abeekalakaasa bawamba omwomu bamusanga ow'ekitundu ky'egindi bamusuula gindi ow'egindi bamusuula gindi akakabano kali commanding center Kampala commanding center wa Museveni basasini abo bali wa Museveni bavira ddala wa Museveni mubuulire abana Kenya mubuulire abana Kenya kirungi bo ku kya midiya bali wala nnyo mubabuulire bwe banaabimanya mu nnaku ssatu Kenya yonna ejja kuba ekitegedde bajja kuba bamaze okufuna solution ebyo Museveni yabitukola ngatta abakyala ng'abasuula entebe babatta mu ntiisa kubanga aba atiisa mmwe kati ebyo bye bakola ebyo message bagisindika mu bavubuka bano abalamu abaliwo buli omu agende nga withdrawing mpola Kenya etuuke ekiseera nga tekyasobola kusituka ku levo nga gyebadde esitukirako Kenya mugibuulire ebigambo ebyo babiwulire mwe abali mu diaspora n'abana Kenya nga mukola nabo mubavunulire ebintu ebyo mubibabuulire mu luzungu bo bakubira abeewaabwe e Kenya babibabuulire barikodinga obutambi beekwata obutambi akabano ke kali mu kunyweza obukulembeze bwa Ruto mu Kenya tuyambe Kenya nga bwe twayamba Congo ife bakastodiyani b'emirembe mu regioni eyo fe kyakulabirako ate ne mu nsi yonna fe bakastodiyani b'ebintu ebitambula mu nsi yonna awo ngenda kujjawo Uganda